Abakusala omugambo nga tolina kyobakoze kisaanidde. Abakujerega nga tolina kyobakoze kisaanidde. Bajerega Yesu, mulabe yalokolanga balala, naye nno kaakati yeerokole. Kozi abadde agamba nti mwana wa Katonda, obanga Katonda amwagala nnyo kaakati amulokole. Musajja wattu ennaku n'emuluma n'aga nti Eloyi Eloyi lama sabakusani, amakulu gaakyo nti kitange kitange kiki ekikundesezaawo. Ne bagamba wulira bw'ayita Eriya, buli kimu oba bakiwulira bulala. Wulira bw'ayita Eriya, katulabe katulabe oba Eriya anajja n'amuyamba. Naye nga musajja tutanaba na kwogera ku Eriya, olwaleero ye kabaka wa bakabaka.